Kawala cheche mukubi tundo mukampala biwanli sebiri mwezi go tulo mujizo kwa bantu abera mchitundo chino boye batu abekanisa abadi vende sanga mchitundo echo che bakoze kwe kusalo kuyonya no gole myala jona mchitundo chino mukuzo nakulu abachala Kansala weka subi edi wasa janyo ndi kuchivide kubu chapo. Mchituni che, choka nategeza ndipakiza kuyonja. Abantu wabene tibefira yo. Abantu wafibayi na omuze ugule bidizangi nkube itunye. Nkua wetunye, asindika mwana na asura mwala. Nega kati abo, ufano wale tugenda kuteka uwe nkola. Mbagida u mtina budu tunakuwa tanga tade bisani kwa mwala, tugenda musa mwanila. O, mwasa mwawe kanise ni Joseph Sembose. Oluvanyi matundi ya huziwa boda boda wakulia mchindu chobu jaketi. Buli reflector jaketi sila na basaba. Okusaba za abantu wabulo nje. Mwelogo watu kanga mtu katecha ita o. Nenga wetaka kudunga kuboda boda. Mwelogo wewa nebi ntwevi mu security. Nusika na kwa boda boda mu security. Kubanga we manyati banda byenzije akazito kange mu banka tengi jala genda wali. Ari chekola gaba boda boda tewage sazama ngo tokale tutya. Tugende. Bo abachala mu kibina. E cha women at work international chikulembira ali manda makula. Bachali da bachala batwa nyisipo bulwa do boktonya. Bo hiti fistula. Mudwali le mulago. Baba wade biko isipa mula mwa bulijo. Omuli sukali saboni emigati nebyo kunywa. Mwabano mbade muna chanzi Bridgeti. Owe miyaka makumia wili nga gama tiurade. Yabufu nungwako kwede. Nalisa. Kuvolo. Ndela angende yu mamiku. Mika te ulirote. Kila mfunye we mkulu. Mwana wali muna. Bo abasawo bagamba nti omuligo abakyala abalina obulwadde bw'okutonya gulinnye. Olunaku olumu bayinza okukola ku bakyala obanga kumi. Bakyala abo abamu gye babeera baba tebalina ssente. Kati olubuto olumuluma ekiro n'anoonya obunoonya entambula enemutambuza omuleeta mu ddwaliro n'ekola ki n'emubula. Kati n'endingako ng'afunye eki? Ate n'amakulu asibye abantu bonna bayambeko ku bakyala batawanyisa obulwadde obw'okutonya. Bo bwe tutagende gye bali tebajja kujja gye tuli kubanga bali mu bulumi. Bannange tweyanza nnyo buli omu yenna abadde eyo agezezaako okutuyamba naddala ebiveera bonna bwe tuleese ba capital shoppers tubeebaza okuba nti mmwe mwatuteereddewo ebintu bye tuleese n'ababidiko okutuyamba okuteeka mu sabbuuni bannange mukoze nnyo. Olwaleero lunaku lw'abakyala abaami. Mwambale bitete imufumbe kumere, abachala walie. Julius Kafuruma, ni Navuga Peace, bakusakede gulino, Rabu Kede TV 1.